Assalamualaikum TV Omolongi, so kokula musa kuna itsamsa singa dada kuba chachi wa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Osibye chani olona kulwa lero jo sinzide, webale kulambula kubalwa de, webale ku mikolo lero tuli mu Ramadhani karimu ndoza tuli mu zidua banange. Musomye ku dua mutu yite tuli ku masala na fetu jezi soma inshallah. Abalade mwe namba sasa de konyone mbasabele chiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Abiringa abasusa mwebale okusiiba kiki no tukitambudde alhamdulillah kinaatera kinaatera tubuza ennaku mbale ataasiiba nga okizannyiddemu gwomanyi naye nga kikuyiseeko puroguraamu amaka eba yagusa edda bumale nange mami Ismail Asia Musana tunuulira ky'omulonzi ngeje tuli mwezi omutukuvu gwa Ramadhan essira tulitadde awaawaawo gwe yatandise leero okusiiba eyatandika luli abadde asiiba nga tomanyi biki byonoona kisiibo kyo kekaseera omukyala omwami tubeere nga tutambuya ddala omulundi ogwayita omulungi andaba ku kadde kano nalina abagenyi bange nalina Shekati Masoro Nakano Haji nembeera ne mukulu Simwogerere Kauthar Bukoto twatunuulira ku biki ebyonoona okusiiba netutunuulira nti senga omwami oba omukyala oyagala munno mugende mu mbeera ey'omukwano mu budde obw'emisana ekyo kyo kiri haramu omwezi omutukuvu ogwa Ramadhani buli musiraamu yenna w'oli toteekeddwa kulaba mukyala wo budde bwa misana oba mukyala toteekeddwa kulaba mwami wo mu tayimu ey'emisana wenyi bwe tubatunula tukikyagenda mu maaso n'okutunuulira biki ebyonoona ekisibo ate nga mu nnyumba onakulwa leero nkuleeta eddaani abagenyi bange we bali kababeere nga bakutoolera ku salaamu ate tugende mu maaso n'omulamwa tuli ku byonoona Ramadhani omukyala baakuwooya eggulo oyingidde busiraamu wabuzaalibwamu naye tewafuna mukisa tatawo okukusomesa busiraamu kikye butegeeza n'abatali basiraamu mwenna bena bino bitukwatako kubanga obusiraamu yekka abaganyi bange nsanyusa balaba sheikh labibuuza ku mulabi wa salaamu TV omweyanjulire sheikh amanya go amanya Mustafa Ahmad Agaira osangibwawa Kampala mukadde esebo kyo munene kyo mukulu mugwanga era nga sula namuona awo bibusajja emirimu gyo omulabi wa salaamu TV yagala kutegeere olumusomesa wa Qur'ani nkwaniriza ng'oggyeeko ebyo bizinesi kizotambuza tolina bwotyo bw'oli Sheikh Gaira otunda sidi z'obusiraamu mu ddiini bwotyo bw'oyimiridde era ddala oli Sheikh Gaira olina ne kalibrale akatunda ebikwatagana ku busiraamu buli eyeetaaga ebyobusiraamu anoonya Sheikh Gaira Aisha omulabi wa salaamu TV yagala okutegeera alhamdulillahi rabbil alamin alladhi khalaqa linsana fi ahsan taqwim wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wabaada assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh abalabi wa salaamu TV mwenna gye muli nesiimye okubanga mutunuddeko mu kyenyi kyange kuba sijaga nti nange ntunudde mu byammwe nembeera nga nebaza Allah tabaraka wataala atubeezezaawo omwezi guno ogwa Ramadhani nga ffenna buli omu gyali abali obulungi n'abalina obuzibu obw'enjawulo omwezi gwakusaasira tuyitirire nnyo okusaba Katonda nembeera nga amannya nze Aisha Amiri nga ndi mukyala musomesa nange ndi mukyala musomesa nsomesa Kajjansi essomero baliyita Adam Juma Madrasatul Islamiya wasangibwawo nsangibwa Kajjansi yennyini gye mbeera Ntebe Road abagenda ku kisaawe bampitako wabawevingira nembawevingira alhamdulillah omulundi ogwayita mbagambye nti twatunulira ku byonoona ekisiibo njaga kutandika ne Sheikh Gaira waliwo eyawooya eggulo waliwo agenda okuwoowa tuli mu Ramadhani ekitiibwa omuntu mu mwezi guno omutukuvu tuli mu programu y'amaka anti amaka ge gatambulirwako ebintu waliwo ensobi abantu ze bakola nga tebamanyi nti ensobi oluusi ziyita ekisiibo taka tutunuulira ku biki ebyonoona Ramadhani oba ebirala omuntu by'ayinza okulooza nti byonoona ekisiibo ate nga tebyonoona kisiibo kye Alhamdulillah wala aqibata lilmuttaqina wala udwana ila adh-dhalimin
wassalatu wassalamu ala rasulillahi salawatullahi wassalamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala yatuwe chengira usilamu sina tuwa kubera nga tutegera ebbanga lyonna nga buli kyonna kyoyagala okukola mu ddiini olina kubeera nga obuuza bannannyini kumanya nga Allah yagamba nti fasal ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, obuuza bannannyini kumanya bwema temumanyi. Omuntu eyasiiye ateekeddwa okuba omwegendereza ennyo okulaba nga buli kyonna kyagenda okukola amala kubuuza omuwalimu we seeka we kiri kitya, kino kisiibula, kino tekisiibula. Kati obusiraamu tukubiriza nnyo okubeera nga tumanya olwomanya owona ebyandibadde bikuviirako okufiirwa okusiibako oba nga obyesamba n'otabikola. Kati kigambo kiri kyemu aliko ku wiiki ewedde okubeera ng'abantu abafumbo beegasa abafumbo ababiri ebyemisana obusiraamu tebukikiriza era Allah subhanahu wa ta'ala yabateerawo emitango gye balina okuwa okubeera nga basiiba emyezi ebiri egidiriŋŋana oba tebakisobodde bate omuddu bataliiwo babeere nga baliisa amasikiini nkaaga ekyo nga gwe mutango balina okuwa singa babeera bakikoze emisana. Tubagamba nti abafumbo buli omu abeerenga munna mulabe nga mistikolo kusigaira wangi mistikolo tubeera nga mwesembereza kubanga omusajja omu yajja nga musajja muvubuka nabuuza nabi ya rasulallah oli bwate bwe mbeerako ne munnange emisana ne munywegerako namuga tukigeza kiveeku tokisembera kideke abali awo bagenda okukola obusajja omukulu musajja mukadde azaabuza nabi salama ya rasulallah nenyagirako munnange haki yange abinamuga nti obudde bwemisana emisana naye togenda nnyo okumunywegerako obudde bwemisana naye togenda nnyo wala awo yali ategeeza ki abuuza ya rasulallah omusajja oli omuvubuka nkwatangawo tegula kalimu wamugaanidde eddala okwesembereza naye ate omusajja ono omukulu omukkiriza lwaki ya rasulallah aga ti muvubuka oli akyalina embavu akyalina omulumu mungi nnyo mu munne akati omugaa nti agire katono ayinza okuyitawo naye ono omusajja omukulu ayinza okwekomako kale netugamba nti abafumbo kyandibadde kyavunaanyizibwa embeera eyo tubeerenga emisana tugyewalira ddala naye butuuka akawungeeza ekiromagalibi ewedde isyewedde munno tukigaana kuyita gyali kubanga ekyo Allah yakikkiriza subhanahu wataala. Ekirala obusiraamu tugaana omuntu okubeera nga singa wabadde otambula nobawo ekikuyingira mu kamwa obanswera oba nfuufu tekitta kusiiba ku ekyo nga kizze by accidentally kyekyegekedde kubanga siguwa kiyise naye olabidde awo nga kikuyingiddemu nga tutegedde ekyo okusiba kukuba tekufudde kubanga tisiguwa kyeyagalidde era siguwa kiyise. Akigamu kino ekyokubeera nti omuntu ali emisana oba okunywa kyagenderedde obanga yeerabidde okusiba ketukufa ono yeerabidde anti omenye basatu agenderedde waliwo atagenderedde waliwo olinga ye akikozesa fujjo kusiibuluka oba mulwadde n'omulwadde. Kakati obusiraamu nabbi atugamba sasalama ti omuntu singa akal washirbi fi nahaar ramadan singa omuntu ali emisana oba nanywa emisana nga mutuufu agenderedde okusiiba kukubeera nga kufa naye oba atagenderedde Allah yabeera amulisiza kubanga nabbi yatugamba sallallahu alayhi wasallam man aftara yawma min ramadana min ghayri ukhsa wala marad lam yaqdahu sawmahu dahr kulla wa insana. Singa omuntu ali amugenderefu ng'agenderedde mu kisiibo emisana tuku n'ali ananywa nabbi agamba sallallahu alayhi wasallam newasiiba mwaka mulamba tasobola kuweza mpeera ya lunaku olwalidde kiraga nti tekisaana kulya mu kisiibo. Singa omuntu akikola intentionally nti kandye ne bwaliwo olunaku olwo si mulwadde sitalina kisonyisa nalya nga agenderedde ebisusama tugambye ti niwasiiba mwaka tasobola kuweza bukolwa lunaku olwasiba mu bbanga. Sheikh awo katono nnyo njagala tudekeke emabega wali katono. Singa omuntu atayiminza obudde baddaako mu ddaako bwe ngamba obudde baddaako mu ddaako oba okitegeera nti wabula eddakiika 30 nze kandye kuba nkyali mu ki mu biseera by'okukola ki by'okusiiba naye sanganga ddaako mu ddaako ali mu kutambula ate ayingidde mu budde buli omuntu oyo awo aba akola atya obusiraamu mugamba kisinga omuntu alowooza nti obudde bukyali
nagenda okweka nenye bweru nga obudde bwakeddedda aba alidde mu kisiibo era obusiraamu bugamba nti asiibe naye bwe kinaggwa akajja kuliwa olunaku olwo kubanga alidde mu kisiibo emisana alidde mu kisiibo emisana era kiringa noona alidde nga bwongedde nga yalowooza nti engeri ekikomi gye kize nalowooza nti nozobudde bukutte essaawa etuuse eyokusibulukuka talina saawa yakasalayo nga ekikomi kigize n'alya kubadde bukyali butya agenza okulanga te omusana guvaayo kitegeeza naye alidde mu kisiibo olunaku olwajja dduliwa nga kisiibo kiweddeko akati bano abafumbo ababiri abalya mu ddaako ababa bali mukulya ddaako mu ddaako senga beesanga nti baalidde ddaako ate ne bayingira mu ssaawa ez'ekisiibo nga zituuse baddemu baliwo olwo olunaku bajja kululiwa kubanga bayingidde mu budde bw'emisana kyolaba nti allah yabagaana okubeera nga balya ne bayitawo allah yakigaana olaba nga eddakika ziganye kite olw'enkya lujja oleme kulya ddaako mu ddaako kyeri nkweyanziza kampapubeko olubu lwekigere nzeeko ewa mukyala Aisha mukyala Aisha tutunuulira abafumbo amaka biki ebiyita ekisiibo abalabi ba Salamu TV mwenna nti nate akazindaalo nze nkalina kubeera nga nnyongereza ku bya shehe nti ensonga zaalambuludde zonna mu butuufu ntuufu era nange ng'okwongereza ku ekyo nti Allahu tabaraka wa taala bwe yali asengeka amateeka ge buli tteeka yaliteekamu okulisanyukiramu ate nga lirimu ekkomo lyalyo kubanga ekintu kye baba balesaawo obulesi kwegamba kibanga eti ekitalina nnyo makulu naye ekintu ekirungi kibaako ebintu Katonda bye yakitegekeramu okubeera nga terifuuka kukomera nti ramadhani allah teyagifuula kukomera eri abasiibi eri abafumbo kuba byonna allah yatusinga n'okubimanya okumanya nti abantu bangi nnyo ramadhani ejja basanga nga bagole abantu bangi ramadhani ejja basanga nga bamuwooye ramadhani yiye egenda kutuuka bamuwooye ebula wiikisi bbiri kubanga yarabbi bashehe bashehebaako bawooye nnyo mungu kwagamba yabawa amahabba mangi ramadhani eno buli weebegenda okutuuka ogenda okuwulira baada asiri anti ramadhani baada asiri munnange wange nika anti ramadhani kati mu mbeera eyo bambi ng'ate kyekisinga kirungi kubanga sijjaga nti lwaki bakikola kubanga omuntu okwagala atukuze kye bayita obufumbo ayingire mu ibada ya allah ey'omwezi omulamba ng'asazeewo okubeera nti mutukuve eri allah era abalala babeera ne bakyala baabwe ng'ebbanga lyonna abadde tamuwowanga naye bambi naawulira nga ramadhani etuuse naga nti aa mu butuufu leka mpoowe omukyala wange tuyingire ramadhani eno nti sijja kunonooza nnyo kyewala nnyo naye kale ekyo ky'oba okoze okugamba nti omukyala komuwoowe ng'oyingidde ramadhani kati okwo kubanga okuzza obufumbo nakwo obujja era ogenda okulaba ng'omukyala eyali akaddiye kaddiyeemu agenza akaddiwa kati okuwoowa kuno bombi kubaleeta amahabba omukyala n'alowooza nti omwami wange kati bakuyita kulini walinga togamba Aisha bami baddengamu batuwoowe omulundi omulala bwabanga nedda gwe yawoowa tekyetaagisa kubanga mu busiraamu teri luwoowa lwegatta ku luwoowa oluwoowa luba lumu wabula bano be batawoowanga bambi bwagamba omwami oba n'omwami naaga nti aa wadde kale bulijjo tunyiiza Katonda naye kati twetukuze akantu ako we bakakolera abakyala bano bafuna amahabba omukwano gumujjula nnyo ng'omukyala ate n'omwami ne gumujjula olw'ensonga muli aba alabanga alinga afunye omukyala omupya akkirizibwe wa allah kaakati awo essaawa eyo ate ekisiibo we kiyingiriddewo nga kirina obudde bwe kigenda okumukwata kati obudde obwo ekimukwata we batera oba ebiseera ebisinga ensobi weeva waawano okubeera nga bambi abamu tamanyi mateeka gano gamukomyawa naye Katonda bwe yali agamba mu Qur'ani nti etteeka ly'okukkiriza abaami okugenda eri bakyala baabwe lyali terinnabakukka abaami nti okubeera nti nabbi yabagamba nti teri mukyala akkirizibwa kugenda eri mwami akkirizibwa kulaba mukyala we akkirizibwa kulaba mukyala we
akkirizibwa kulaba mukyala we n'obudde bw'ekiro baakikolanga olw'okuba nti etteeka eyo aya yali tennakka baakikolanga abamu ne bagamba nti nze mu butuufu ŋŋenda kwebbirira ne bebbiriranga abamu nga bawaguza etteeka kubanga nabbi olwedde yali abagaye nti bannange mukisiiba ekisiibo tukiweeki ekitiibwa kati era abasinga baalo baakibeerangako ne basibako nati paka ramadaani yonna bwerikolaki bwerigwa nga kino kye baakola nti omuntu bw'aba avudde mu hijja emakka nga yaakadda nti bamuteera mu faliso muddiiro sheigayiro jatubuulire tasala mu kisenge akantu ako nokugeetaaga edda bwe baakikolanga munnange oba kikyaliwo sima ndi nkyatukuza hijja yange ennaku zibamekezi abibu yakikola munnange hadi wange teyakikola ye ekirungi yagenda akimanya amateeka gamulagira era akafaliso munnange ate kati nga nange nnyinza okukamuganya oyagala muntu akyali omugole amazambi gonna atuuke nga tuveeyeeyo engeri gyava okwetoloola empewo eri emufuyeko eyokukaba wakiri mashaallah kakati mu mbeera eyo ekyo nakyo bambi abamu baakikolanga mu mbeera eyo kati ate ne bano etteeka ly'okusiiba eryo nga allah tanasa aya eri mu surati albaqara nga tannaba kugissa bwe babagamba nti nno teri kuddamu kubeera nabakyala bammwe bambi baakisibako natti kubanga bali baalina imaani nga basobola okufuga abasinga nga basobola okufuga embeera zaabwe ate n'abakyalaobwannabbi buno bwali bwamaanyi mu biseera ebyo kakati abaami abamu bambi nga bwomanyi nti katonda yatonda emibiri gy'abantu nga girina okwesetinga gyesetinga nga bambi n'afunamu ku mbeera abamu ne bebbiriranga ekiro ne bakola ki nebagwa mu nsobi tugitwale nti mu kiseera ekyo yalinga nsobi kubanga baakikolanga tebalina bakufuna lukusa ate abalala ne batakikola okutuusa allah bwe yassa aya eyo naagamba nti uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum kati mukkiriziddwa abakyala bammwe bali halaali gye muli nti okubeera nga mugenda gye bali naagamba nti mu biseera ebyekiro kubanga yabatao n'ensonga naagamba nti hunna libaasu lakum abakyala abo lwaki mukkiriziddwa kubanga byambalo gye muli aye nammwe muli byambalo eri abakyala bammwe kyemmanyawo omufumbo yenna gyali ategeera lwaki munno kyambalo kya munne nti allah n'abagamba nti aa ebyo bye mbadde mukola mu kwemulula ate mbadde mbalaba nnyo era nze nsinga okubimanya amakulu kyotegeeza nti omwami ekiro kyonna waddembe okutabaala nga bwayagala muhaki ye eri halaali eri halaali yeeriwa ye mukyala omuwoowe era allah mu aya eyo wansi n'ateekawo ekkomo n'agamba nti mugende eri bakyala bammwe mubambale babambale kuba byambalo byammwe nammwe muli byambalo byabwe omwami yayambale omukyala n'omukyala yambale munne asha nkweyanzi n'agamba nti naye ddi senga enjuba egwa ng'okusibuluka kutuuse ate paka oluwuzi oluddugavu eruva ku lweru oluwuzi olweru paka olunaava ku luki kuluddugavu kitegeeza nti emambya weesalira ekkomo ly'ekyambalo ku kyambalo liba likomye sheigayiro omuwulidde mwana muwala bwato bwatugambe ngenda kuba nga nkomawo naawe omulabi wa salamu tv omulungi ate katumale kukola ku bubaka bwa bakama bange nkole ku nsimbi oluvannyuma tovaawo nkyeyongera tutunuulira biki ebigenda ebitta ekisiibo gwali esaidi eyo olaba nti bw'oyingira bw'olaba nga abulaida kika 20 teweetantala haaji mugambe abakyala haaji waba akukase ndowooza gwe tojja kuba na musango ekisiibo kyo kijja kuba kituuka awo nowe ngenda okubuuliza sheehi gayiro oba hajati aisha ambuulire senganga omukyala aba akakiddwa afuna empeera oba afuna omusango oba omwami alye ng'ayingidde mu budde oba talya awo wennyini kankomyawo
Webaza, tuweba lenyo kubanga wekumide kulutimbe gagade olwa Salamu TV. Abasibi mwena mu Uganda, Mbarara, Mbale, Masaka, Jinja, Iganga, Luwero, Mitia. Na mwena mbebaza okubanga muche kumide kulutimbe gagade nga tulongosa amakagafe, nga tulongosa HCV chafe. Aba tuwalo obude ni mutula ni zadiri ya mwe. Barakallahu fik, Allah abawe muche musingu kwa kala. Chagena maso, numula magotutunulidi. Ugwara mallani, bichi, ebyo nuna. Ejisibo Shehi Gaira ndi nawe njagala yongera okusomesa omulabi wa Salamu TV akulaba biche bigendo ko nalo mallani nga bizanyiramu nga biita ebyokuzanya nenga tonaba kugongerako njagala mbuulire senga baba bayingide mu kantu wako omwami alire ddala emisana obasi galenga asibi ngako bulunja ina kusiba aina kusiba okora mallani ekitiibwa naye nga emitango bajja kujiwa bajja kujiwa kibadde nga bafunye sanyu bombi Nanga gwe bakasoko kazi nga ze kiganyi. Tichikirizibwa. Ekyokubiri, Mungu yatonda amaanyi nga ganjawulo. Omuntu ono ne bakabaka kukola bukokola n'akakutuuza wano bwati. Tuyigiriza omwami oyo ow'amaanyi Kirimaanyi, amaanyi ago Allah yagakuwa. Tudde ku mulamwa. Kati nkitegeeza nti bwe banaabanga bankase bamukase bukase. Katonda omusango era agenda kusigala ng'agutunuuliza ono omukyala kasita Allah amulaba embeera ze nti mubutuufu ye. Ubyono naye bila okusiba mulimu singa obunyunguza mukamwa amazzi ne gagenda ne gakutuka okuyira gayingira mu nnyo ne gatuka mu miro oban ofisa fisa ne gayingira mu miro kitegeeza oba osiba olukuse mu kufuna wudhu wano kufuna wuzu baga mu ino kwegendereza nnyo nnyo ngo ofune wuzu bayamanyira okusika amazzi gano gagenda nnyiri tigakende tagatwala nnyo wala Na uwonyi mungu za tewe usafuza na wefula mungu za nyumu za mkana hata ya gala kunyera mkana. Niya yoku milo jirete. Niya yoku katonda ya wakula ba. Kwa ya gamba na salamati innama la amalu bin niyati. Wa innama la kulli muri imanawa. Allah atunulia niya mungu kule deti. Kasinguwa beiranga, watikoza intesho ni amazi no jimungu za nonyo no mila na yo. Kusiba kuba kufundi. Haru nakulo jaduli wa. Chila la, omuntu okubeiranga vudemu enkwansu. Singa omusajja avaamu enkwanso ye tuyita amani oba maziyi amazzi ago ga mirundi ng'esatu gava mu muntu naye enkwanso eno getuyita amani bwegava mu mwami olw'okutunula ennyo enkaliriza n'atunulira omukyala n'abakugwe yeegomba n'atuuka amazzi ago muvaamu kitegeeza nti amaze okusiibulukuka amaaso balina okubaako we bagakomya Allah ebaga bakakanya amaaso Omwami mukyala tulina okakanya amaaso gaffe. Obutatunulira mukyala nkaliriza. Kibola tugandibwa okulaba firimu ezo eza sex movies. Kiba kibi nnyo kuba kikwetera okusiibuka. Oba olina okusiiba amaaso ne gasiiba na buli kimu kyonna ne kisiiba. Ensonga endala era esiibula bannaffe bwe tuba nga tubadde twegendereza okulumika. Singa omuntu bakulumika kati oyo yakulumise ne gwe balumise bonna balina okuba nga sibajja kuddamu okusiba okulumika kye kyawo bakiyita ijama kuba nabi wanakyogeddeko naagati al ijama ekal sa sallama aftaru al hajimi wal mahjum asibulukuka oyo gwe balumise n'oyo alumise mu kuganda waza kusala omuntu emisale n'obaako kyoteekako ekino n'omusaayi guli kwe kulumika kyono n'okusiiba tubakubiriza bannaffe abakitera kikozesa kuba nzijanjaba ya musiraamu naye tekikkirizibwa bwetuba nga twasiibye kyono n'okusiiba kuffe tuolugera okukkiriza n'okutubiriza abavubuka n'abasajja abakulu n'abakyala abalungi abatulaba ku NBS Salamu TV kyandibadde kyavunaanyizibwa tubeere nga tusoma twateekawo eddalasa emizikiti egy'enjawulo tusome tutegeera ebintu ebizotwonera okusiba kuba omuntu kiba kibi nnyo olunaku lululamba lona n'olufiirwa olw'okubeera obugayaavu mu ddiini okugimanya ekigambo ekyo si kituufu byonna okusiba kyalina bingi nnyo
Sheikh ogenza n'ogamba nti omwami singa atunulira eriiso enkaliriza omukyala ate singa omukyala n'abaako ekimuvaamu naye singa ekyo kyo ekibeera ku mukyala n'atunuulira bbaawe naye n'afuna omuntu omulala naye n'afuna embeera bw'ekyo naye aba asiibulukuseddeko talulya alusiibe naye nga niyayakimanye nti nasobezza nina okulusiira amakulu nti abantu baleme okusemberera nnyo abaagalwa baabwe tunuulira nnyo abantu kuba kati olwaleero abantu bambala bubi alyambala ebisambira bikaabire gonna gali bweru akati omuntu omusiibe takisaana kukaliriza maaso go ku bantu kiko ekyo kirungi ogakkakkanye kubanga kijja kuleetera okuba ng'ekisiibo kyo kyonooneka kibula tukubirizanyo n'abantu naddala abafumbo abalwadde ab'embuto abayonsa obusira bwabakkiriza okulya mu kisiibo tekiba kya buvunaanyizibwa kulya mu bantu nga bakulaba abaana bali abo baana bo bakulaba bamalidde mu kisiibo onafu ya imaani zaabwe n'abantu bano abakulaba buli kaseera okweyogerako anti edi mulwadde newenyonyolako tebinzakulabira mu mbeera yokwekwesi yadde bakkiriza okulya tolira mu lukyangaala tulira mu bantu kujja n'ekanzu yo n'okufiira n'ojja mu wooteeri waliwo omweyampeereza obubaka nambuuza nangamba ti hajati nze nina mukyala wange nzikirizibwa kagasinaba muwasa nzikirizibwa omugulira shabiya okugenda okusaaliramu oba okumuwanga sente asiibulukuke naye mba simulabako nzikiriza anti tuwagalana oba fiansi kale fiansi mpozi yona aba gwoma mulaganye nti mugenda kufumbirigana boyfriend ne fiansi byawukana boyfriend muba temulina nnyo kyo mugenda ga mwagalana bwagalanye temulina nti kwepromisinga nti ogenda kukuwasa naye nti akkirizibwa omukyala oyo okumugwira shaire olunaku lwa idi oba okumuwangayo akasente akamusiibulula nangaeka nti babuuze mmwe bashayigayira kyandibadde kirungi basiraamu tuti katonda allah otugamba nti la taqrabu zina innahu kana fahishata wasaa sabiila temusembereranga bwenzi kikola kibi tekikola kyabwemu kati buli kintu kyonna kyona kikusembeza okubeera nga okukola kikola ky'obwenzi obuseera bugamba kyewalire ddala lwaki mu nnaku ziri endala obadde tomuweereza kasente lwaki obadde tomuwa hijaabu lwaki olinda kisibo kitandike otandike omuweweekereza obusente otandike omuwegulisa engoye buzaidi linda ekisiibo kigwe oba lindako nga tekinaa okutandika ebyo bikole oba muwowe kubanga buseera tulinayo girl friends my boyfriend tebiriyo tebiriyo tebikkirizibwa na mubusiraamu abikola bubiveeko tebusiraamu tebubikkiriza obuseera bwogaana okweyabula n'omukyala ataliwo kubanga allah gani la taqrabu temusemberegana akati gwe muli musemberegana mweyabudde mukakofiti muli eyo muli mubumuli eyo obwa sheraton wa serena kya nti nsuubira okumuwasa muli mu afrikana wano muli mu haidi auto awo wabeere owokusatu ali kusaidi y'omukyala asobola okubeera nga aziiza embeera yonna okubeera nga egenda mu maaso nekisiibo kyaffe ebikuyongereraku ekisiibo kyaffe alkhuruju alhaid omuntu singa agenda mu haid oba nifas mukyala nayingira mu nsonga zammwe za buli mwezi kitegeeza nti okusiba kuwedde kumaze okwonooneka okukugwirako bapu okugwirako oba ebadde bula esaawa butikitiki olunaku lwo luba lufudde ojja kuluddamu ng'ekisibo kiweddeko ennaku ezo zonna zonaabeera mu nnaku zo eza buli mwezi kubanga kitegeeza nti ekisibo kyonoonese kubanga kubimu ku byonoona okusiiba kyekyo okugenda mu nsonga oba omukyala okuzaala omukyala yinza okuba yasiibye ng'ali lubuto omu nibo abakyala abalungi abamalirirwa abalina imaani zaabwe ngaokusiba tekubayisabi yadde yadde ali lubuto naye abadde ali awo tanzaala nga teyasiibye kitegeeza nti okusiba kukuba kumaze okwonooneka alye ayina kulya ate nakolaki allah ageze ekigambo oka kyehigayira nkweyanziza kampubeko olubu lwekigera ate omukyala ono mama Ismail Aisha binti Amin tutunuulira ebigenda tugenda mu maaso mukyala Aisha ebyonoona Ramadhan abalabi ba Salam TV abalungi nti wenyongerezaako nangeera nti ensonga y'omukyala okubeera nti ddi lwalina ekkomo eri omwami we n'omwami ddi lwalina ekkomo eri omukyala we nti obudde allah bwe yatulagira okubeera nga bwe tulina okukomako okubeera nti buli omu ayambala munne nga bwe nakoogeddeko nti senga buba buweddeko kiyinza okujja mu mirundi ebiri busobola okuggwaako nga temutegedde
era sheche cheyogeddeko muli muzanyo temutegedde mu butuufu okugeza musobola okubeera n'essaawa ey'omu nnyumba nga yawedde mu akanda kubanga si buli omu gyali nti ayina Salam TV agiraba kubanga Salam TV egende eguiding omuntu ku budde butya bw'alina okusibulukuka bukomadida kuba hazinye ne mbeera nga mugenda mugendera ku ki ku Salam TV abalala ayinza okubeera nga talina na ka radio abalala ayinza okubeera nga talina Salam TV mu nju ye naye nga adhaani nga ajajiwulira wala nnyo ate nga saawa gy'ayina nenga akanda kaweddemu nga tategedde agenda okuzuukuka saawa mwenda nga akalimi kakankanira wamu kaganya okuvaawo bambi ebirowoozo byabwe bana ababiri olutunuddeyo omulundi gumu ne baga nti tukyali mu budde bwaffe ne beekanga nga bayingidde mu budde Allah bwe yabagamba nti uze enjeru bagenze okubanga abamaliriza bati okwekanga nga mu butuufu okuvuma nti ogambe mambya teyasaze dda mu butuufu tukoze ki tusobereza nga tebalinaako kumanya kwonna nga tebalinaako kumanya kwonna bateebereza buteebereza ekyo kirala era sheeha akyogeddeko n'agamba nti olunaku olwo bwe mumanya nti mulukozeseza mu nsobi olunaku olwo mulusiiba ne lujjula kyokka okululi wamumanya nti tutululiwa kaakati ono agenda okuwa omutango yoyo yengo chikozesezo gendelede olwo kubanti wakawo omugolewo olwo kubanti kugamba oli mwami ovudde safari atencho subira okudda oddayo eri abakyala bali babiri oba basatu omwami mu safari gyavudde agenda kumala ennaku satu addeyo naga nti buli lunaku kandiwani omukyala omu omukyala nayagala olunaku lwa lukozese bulungi nnyo naga nti nze sijja kubeera nga nzanyira mu kimu ddaaku mu ddaaku ekivaamu ddaaku amulidde ate bagenza okuzuuka ddaaku wuli alinga agenderera nti omu ku babiri aleetera munne okugwa mu nsobi senga omulala aba tagitegedde naye nga gw'ogitegedde n'oga nti leka mubuzeebuze kubanga eriyo n'abakyala abalina embeera y'omuzannyo ogwo oluusi oguyingira ate mu mateeka ga Allah ogutandibadde mubi senga mubadde temuli mwezi gwa Ramadhani Allah yateekate kkomo omuzannyo gwogwo omuzannyo mulungi nnyo eri abafumbo n'okubeera omunno n'omubuzaabuzaamu naye ng'olina ky'omwetaagako obo bonna bwe butego katonda bwe yatugamba tubeere nga tubayisaamu obumasu obumasu tebuli mu byakwambala byokka wabula ne bwe mbanga nti ogenda safaari ngolodde engoye oyagala genda ssaawa eno ne mbaako kyenjiye naye nga mu butuufu njagala waakiri wabeewo ka goodbye kenfunayo amangu ago nti gaba magezi gangu kutetenkanya naye mu Ramadhani wano totetenkanyiza munno mu budde bwaki nga fajiri nga emambi eyingira naye nga gw'omukyalo okitegedde noga nti sigenda muzuukusa sigenda munyiga naye ogenza ofuluma nga mu butuufu akanyakuga nti waiye budde kiti abukyali bambi agenzo kiyingira ye yeesiza ebigambo byo byoyogedde naye nga mu butuufu gwe okimanyi nti obudde bwabakutte tugenda kutunuuliraawo nga tulaba nti ggwe gwolinga ennaku zino bakuyita kurepinga obanga amurepinze obulepinga kubanga omuwabisiza n'omukozeseza kyabadde ye talina okumanya agenza okugira bw'ati Allah tajja mutunuulira muteekeko musango nti wazza omusango okukola kiwali tokola ki nti kyewali omanyi yali takimanyi Allah agamba nti takola ki la yukallifu nafsan illa wusaha Allah tawaliriza muntu era tavunaana muntu musango gwabanga akoze nga tamanyi okay nkoyanza nnyo mukyala Aisha obadde kyagusa eriyo akalala nti abakyala waliwo wano mu kusoomooza kye twayingiddemu nti obudde obw'emisana nti kiri halaali era kirungi senga omwami azannyako ne mukyala we naye nga balina ekkomo olw'ensonga nti nga Sheikh Hadith MJ yaleese omusajja yaje wa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'amugamba nti ya Rasulallah nzikirizibwa okunywegera mukyala wange Nabi n'amugamba nti la tokkirizibwa ate Sheikh omukadde n'ajja nti nzikirizibwa n'amugamba nti na okkirizibwa kati basahaba bano buli omu yatunuulira munne abaaliwo nga beebuuza ekibuuzo lwaki oli aganye lwaki onakkiriza okutuusa Nabi yagamba nti ntegedde lwaki mukola ki mwetunuulidde kati mwebuuza lwaki oli mukkiriza ate nga muntu munnaffe naye nkitunuddemu ng'ona shahawa kyebayita okwagala alina kungi kubimba ne kuyika nammwe gye muli abalabi ba Salam TV ng'olyawo mutuufu otunuulira Hajjati yeetala atege kafutaali naye ogamba nti kanninde kale budde bugenda ddi
tokirizibwa mu bintu Nabi sallallahu alayhi wasallam byatugamba kusibulukirako atokirizibwa kusibulukukira kwaje ati sebo hey obudde bokusibuluka obudde bokusibuluka gamenti mu butufu mpisibwa byate nali nakamuo wanaerekani ndo bana yazina bati okayaza okayaze gentala isha so hey. Kunywa yako kunywa katono hey. Then bo oyagadde oliye byoyagala sewo choyisawo obale nokusala magaribi oliye ko oliye choyagala ah da kumudda kwana cheka ira omwite mara mwala aisho banyoyo ye kakensa wange nnyo mu nsonga ezo zikwatagana ne yirabe kaseera mbeera kulusegere shegeera nina ekintu kyenjagala okubuuza eyo nga tuveeyoko katono oganza n'ogambamu nti omukyala omwami kasatunulira omuntu enkalirisa naye nina ekintu kyenjagala mbuuze senga omukyala ono kuba bino gyembeerezi obulijjo abakyala zetubeeramu ewaka senga ofuba ottuka mu buliri bw'oba osiibye embeera y'okunaaba tuyite janaba yennyambala ennungi n'okwata oba ku musaalo oba ku ngoye z'omwami n'otandika okwoza ogezo zikusesa wa kkumi awo noga nkanjoze ngenda kunaaba ku kkumi n'emu awo nabensaala esubuhi awo kikkirizibwa tekikkirizibwa engoye ezo ziba zirimu wuzu oba ziba zifudde oba omusaalo guno guli waka tonnaba kunaaba olaba nti abaana bagenda gulinnyirira gugenda kuggwamu ekitegeera nga naye tonnaba kwetukuza buba bukyafu guba guweddemu wuzu ogukwatako nga tonneetukuza mbeera kyenjagala awo ssebo omulabi wa Salamu TV omunnyonnyole mukadde kano akati omuntu nga ye omuntu tabeera munagisifu ng'omuntu tabeera munagisifu era singa abeera nga atannaba kunaaba tekimugaana kwoza ngoye tekimugaana kujjayo musaalo nga labe gugenda kufuna obuzibu kubanga ye si munagisifu naye nga kyandiwedde kyavunaanyizibwa osooka onaaba tekisinga obulungi olime kubeera nga ogenda okukola ebirimu gyonna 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 nga teweekakasa toli kamfatebo osobola okubeera nga okola ebirimu gyonna tewaliwo okwekengera kwonna naye nga tekitta nti osiibye oba tekyonna kusiba senga oba ogenze mu mbeera y'obufumbo n'okwata ku bintu Qur'ani nayo ekyo tugendayo nnyo kuekyo kitabo kitukuvu nnyo tekisobola kukikwata era nebyo naye ngaekyalibadde kituufu nti sooka weetereeze okugyako ng'olabye nti waliwo obuzibu ennyo oba obugenda okutuuka naye nga tewali buzibu nnyo dduka osooka weetereeze obeere ng'oyonjawala abakyala bali ku Salamu TV akadde kano ndowooza mubiwulidde ojja kufubutuka eyo kiba kya buvunaanyizibwa sooka omale okwetukuza niyayo oyoze olugoye lwa mwami wo ashatugaa nti toba nagisi naye nga mu butonde otegere nti olina byova okulya mulina embeera gye mufulumyemu olina byofulumyemu n'omwami alina byafulumyemu era kennyini mwewulira nga temuli mu mbeera nnungi nnyo okiraba so mala okweyonja otukule then obeere nga okwata ku nsonga ezo katusambyesambyeko sheigaira njagala obeeko n'akatalekeka akadde katuliiridde empinga ebyo bye njagala okwoneko okulya n'okunywa nga weerabidde naddala awo nga kyakatandika okusiba kukuba kutuufu era Allah yabeera akuliisiza okusera ku haditha eri mutafaqun alaihi annabi sallama atugamba nti man nasiya wahuwa saimu fa akala au sharaba falyutimmu sawma fa innama at'amahu llahu wasaqahu mutafaqun alaihi singa omuntu alya nga yeerabidde oba n'anywa Allah yabeera amulisiza ajjuze okusiiba kwe era tajja nakukuliwa kubanga Allah yabeera amulisiza nga yeerabidde si bina byakoza naye wajjukirira bepo naye wajjukirira nti wanne awandule ekikopo tonnaba kutuuka mu maka kitooko kikole ki ekiwandule oleme kugenda mu maaso ekirala era etayino nakusiiba singa omuntu yeeroterera misana eyasiibye nga agenza okudda engulu ng'alaba enkwaso tenga tebambi teyakigenderedde okusiba kukubeera kutuufu abatasibulukuse kubanga nafusabatnarufi ala kalama an thalatha kalama esuka kubantu basatu namenya omuntu yebase paka lwazuka omuntu omwana omuto paka lwakula n'omulalo paka lwabudde sheha wenyini wetulyongereza omulundi oguddako inshallah siibula omulabi akulaba ku lutimbe gagadde abalungi ku Salamu TV twesiima nnyo okubeera nga omuntu wadda akaseera kano netwebaza bakadde baffe bakulira ekitongole kino nawe naye kwebaza okubeera nga nzaani ezimu nsi yonna ey'abantu okubeera nga bakukyentuusa eri eggwanga so Allah atusaasire era atukuume
kizokusiba kufe ata tuse unako riding tulibalamu wabarakallahu fikum akwetaze shehi akufuna atya nadala ku CD zo gambe eto tunda ibintu bikatagana ne dini simu kange kali 0 7 walide ya wanu 14 ana mukaga china na mutano mpanga ya kugada fi masikiao otuka obuza seka gaira au na ensiyo ne manyao inshallah ogambe ntu walide ya wanu ana ana mukaga china na mutano. Mchala Aisha umba umba, waina ya katalekika, tuve kulutimbe gagade ula Salamu TV. Naam, nabamba Salamu TV yoku umba umba kwangu. Ngena kupe iranga eraka nukalekira aba gole. Oba abacha ina omkwano mungi. Ntimba umba umba kupe iranti omu kumune tafuka katego elimune. Aba chala, omuzanyo mungi oguitiri demi sana. Ogoyo obumpi obuko mamu nonoga atise kono kabuite kemi hundi ngeta anu. Tulabe agamba nyonti kusiba. Ekisibo kisikya seeka. Ojja kutega seeka munanga agende akolechi agweyo. Kitegeeza omukase omusiibuludde. Wabula obugoye obwobumpi bwe mulaba ate Allah mbaka yatugamba tuberenga twekolako ebbanga liri erisigadde kasitono mala okusiibulukuka abaana omazzo bajja mu ddiiro gwejjayo buli komanyi nti kano seeka kabadde kamusoomooza emisana. Naye obudde bw'emisana mbeega iridde nnyo. Muberenga muleka imani z'abaseeka z'abaami bammwe be mulina abaana. Nabo bennyini ezaabwe zirinnye. Nabo ezaabwe zirinnye n'ezammwe zirinnye. Kuba nawo ogenzo kijjayo gaye nti kankateeke mu kitegeeza gwe birowoozo ebiyo byalaze dda walala. Byawuguse dda. Obikase. Sibula mwana muwala. So nti abalabi ba Salamu TV mwenna. Sijja kusinga kawo amanya nagogedde danza Aisha binti Amiri banzala na teta mugerere omugezi Sheikh Amiri nsaba Allah yakola omulimu mugwanga muno buli bamanya abali wana abanene bayitako mu ngalozi Allah basasiri nsaba buli yaite na teta yenna atena bwe kityo atena abalala kubanga kati Sheikh Amiri yafuna abazukulu abayitayo kati atena bo basomesa nsaba Allah we kitibwa abelenge mpera azimu wa mubujuvu na fenna buli family family Amiri okay. Zaindini Amiri, Dirisa Amiri, Habiba Amiri na mwona Salafu Shehe omunda bila numuntu usiza salamu ntimba tumidenyo nesinza mtela bila Adamu Juma kusomero headmaster ya madalutu ama tumide Mr. Okay. Habibu Haji Sebandike. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mulavi ya Salamu TV omulonji. Omanyi nkwa gala nyo. Mnadela gwele kero zoto. Nunga ntikanawe kumbami Ismail. Asiyamsana. Leda tulete dani. Mbeba za nyo timweba linyo mweba ila dala kukwele kero zovude. Nineba za maproducer bange. Mkulu mwosi nikali soyo sija kumwela bida. Mwana nkwa tangabo. Mkozi nyo okubanga mulavi chifana nchino. Ngabo chivayo wechiti. So mbagaliza Ramadhani enungi atakumira mpera bankumire tuli mu biseera bya Eid byetugenda mu Mami Ismail onze ngambye abachala mukuve okusiba kwamwe abami mukume okusiba kwamwe assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh msibe bulungi.